Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwaleero tutunuulire omunnyo guno. Guno guyitibwa omunnyo, kiyitibwa ekisula. Abalunzi ndowooza mukitegeera bulungi nnyo, ente zigwagala nnyo. Guyitibwa omunnyo ogw'ekisula. Ekisula kino okusookera ddala osobola okukiteeka mu bijanjaalo. Osobola okubeera n'ebijanjaalo nga bikaluba, kati bw'oteekamu ekisula kino ebijanjaalo ebyo bibeera bijja kujja mangu, naye oteekamu katono, oteekamu katono, toteekamu bingi. Ekirala, ekisula kino kigenda kukuyamba naddala ggwe alina obulwadde bw'olususu, ng'olina oluwumu, oluwumu nga lukumazeeko emirembe. Lino ddagala nnyo, ekisula kino kijja kukuyamba bulungi nnyo nnyo nnyo. Okikola otya? Osobola okufuna kano nga bw'okalaba, okalaba kano okafuna n'okasekula. Tusooke tuggyewo guno. Bw'omala okugusekula bulungi ofuna akantu nga bw'olaba kano oba kikopo n'oteekamu by'osekudde. Olaba bw'omala obiteekamu bisekule bulungi, nze just wano mbalaga bulazi. Teekamu otuzzi, teekamu otuzzi. Omala okuteekamu otuzzi funa w'obitereka. Tuba twagala bino bimerenguke, kwega bimenyekemenyeke biggweewo byetabule mu mazzi. Funa w'obitereka, osobola obisuzaawo, bisaanikire bulungi. Bwe bisulawo ennaku nga 2 oba olunaku lumu, biggyeeyo. Funa akagoye, koonya akagoye nga bw'olaba mu mazzi bw'oti. Tandika okukuuta ewali oluwumu, kuutira ddala, kuutira ddala, tosiimuula busiimuzi wabula kuuta awo ewali oluwumu. Bw'oba okuuta, kuutira ddala nnyo nnyo nga bw'okoona mu tuzzi bw'oti, nga bw'okuuta wonna ewali oluwumu. Osobola okufuna munno n'akukuuta. Beera ng'okuuta omubiri gwonna. Oluwumu lutera kukwata mu mugongo, lutera okukwata wansi w'amabeere, mu bulago, mu lubuto, kwegamba lukwata ku mubiri wonna, naye ebiseera ebisinga lwekweka nnyo mu mugongo. Jjukira oluwumu teruluma, aa, okuggyako lutera okusiiwa naddala ng'omusana mungi, lusiiwa. Bw'ofuna ebbugumu ku mubiri gwo lubeera lujja kukusiiwa, naye nga bwe bulwadde obutaluma. Ky'oba olaba lusobola okukulya ne lukumalawo omubiri gwonna. N'olwekyo ekisula kino kijjanjaba bulungi nnyo oluwumu. Oli ayinza okwebuuza nti oluwumu ndufuna ntya oba luvaawa? Ebiseera ebisinga oluwumu olujja ku munno olw'ensonga nti oluwumu lusiigibwa. Okugeza bw'onaabira mu bbaafu y'oyo alina oluwumu luba lujja kukukwata. Weebaka mu buliri bw'oyo alina oluwumu luba lujja kukukwata. Engoye, bw'oyambala engoye z'oyo alina oluwumu luba lujja kukukwata. N'olwekyo oluwumu lusiigibwa. Omuntu oyo alulina aba asobola bulungi nnyo oddukusiiga. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.